Alright, Federation ne wume ya Sindi tebagwanganye Malaka we basinkanye mu Parliament. Bobi Wine bamututeka na jinaki ate magere nga n'abawagizi be nga tebamwaniriza nga wabadde asuubira. Byonna biri wano ku ER News UG mwebali kubate nga kwe mulinga mutugoberera. Amanya bampita omusunsuzi nga bulijjo mbagala nnyo senga wabaserebu senga mabirizi bagamba nti ku nsonga zo mu kisenge beekwate ate ensonga ezo sookuba nti nga zitambula bulungi nnyo. Ate abakola ku kya speya nga bamujja Japan bamuyita Sylvia Autoparts asangibwa Watseka. Of course naye obo osobola kubanga omufuna omunoonyakaawo ate n'omanya ate kiddako. Alright, nga tuzze ate ku mbeera etambula mu ggwanga naddala eri ba celebrities baffe abawa ne Uganda. Olunaku olwaleero nga soke mbaddireko emabega ekyabadde ndi olunaku lw'ejjo Federation ng'ekulembeddwamu Kenzo n'abayimbi bonna abamukkiririzaamu era bakutte olugendo ne bagenda mu Parliament ne basinkana Minisita atayebwa okubanga bamwongera okubanga bamukkaanyiza obanga bataanya ku nsonga za copyrightiro na kola backs ku percentage gye babawa ne bagamba nti no tebali bamativu nnyo ne percentage 1% gye babawa naddala eri omusolo gwe babajjako ate percentage esigadde nga be bagyetwalira. Ensonga ya copyright nga bagamba naye eruddewo nnyo. Lwaki ate naye temugiteeka mu nkola abayimbi batandika okuba nga bafuna mu music waabwe bakoma okuba nga bafuna music nga bagenze kuyimba. So mu mbeera y'emu yeyo we twatandikidde okulaba nga ate tutambula mpola mpola ate we twalabidde nti lunaku lwaleero abakibiina oba association emanyikiddwa nga music Uganda Music Association ate okubanga ate naye egena mu Parliament esobola okubanga naye ekkanya ku nsonga y'emu aba Federation abagenzeyo olunaku lw'ejjo okubanga ate nabo bafuna ansi entuufu kubanga olwedde era Uma yali egenzeyoeko emabega n'omukulu bamuyita Hilary Ekiyaga gwe twandiyise nga Dr. Hildaman era nga mubaka wa Parliament ssaawa zino we twogera naye nga ssaawa zino omukulu oba minisita yamugamba nti asooka agenda awo mulemu nga wekenenyamu nga wanoonyereza nga wabuuliriza ku bayimbi nsonga ki eyeetagisa okuba nga ate copyrightiro esobola okuba nga ate ng'egenda maaso wabula ekitugyeko enviiri olunaku olwaleero abawuma nabo we bagenzeeyo ku Parliament babadde weebati nga nabo balinga abafuluma weebati wabula ng'ate Federation ya Kenzo ate ekomyewo ogwokubiri ng'ate yabaddeyo ekyo ne beebuuza abaaye kiki ekibaleese olunaku olwaleero nga ensonga zammwe mwazimaliza jjo. So ne tulaba nga nti waliwo akakubagana akali awo era Sindi n'avaamu omwasi n'agamba nti gavumenti yeetereze eriko okubanga efandinga abantu ng'abo aba Federation oba bakenzo okubanga bateekamu entalo eri bayimbi bannaabwe okubanga babeere nga buli kaseera babeera nga beerumaluma babateekamu ssente okubanga beerumaluma basobole okuba baleme okubanga ate bagenda maaso. So Sindi agamba nti ayogeddeko n'omukulu era avunaanyizibwa ku bya copyright mu gavumenti agamba nti etteeka lyabo oba ensonga za baziwuliriza era bagambye bakyaziwaddemu obudde okusinziira nga bwe bagenda okubanga ate bazigonjoola wabula ate omukulu bamuyita King of the East one man's army bamuyita Palaso yakiikiridde Eddy Kenzo Musuuza okubanga nti olunaku lwaleero nti Eddy Kenzo Musuuza obaolyawo afunye ebitataganyamu tasobodde kubanga ajja mu Parliament ng'awerekeddwako Shiba ne bajja okubanga ate bongera okubanga battaanya ku nsonga ya copyright n'eno eyakola bakatuni eri nga omuntu yenna akubidde oba gwokubidde akayimba kowulira mu background yako oba kashiba oba kaani. So mu mbeera y'emu nabo bagamba percentage ntono nnyo gavumenti nedda mwongere okuba nga mutukwatiramu so okuba nga ate tulaba bulungi nnyo. So mu mbeera y'emu olunaku lubadde lwe lumu ssaawa ze zimu His Excellency okumala wiki namba kumpi oba mwezi mulamba His Excellency nga tali mu Uganda bamuyita President ate Kyagulanyi
Kyagulanyi Center mu Robert aka Bobi Wine omubanda wa Kabaka, president of Ghetto, ate president wa Bannayuganda, president wa NUP. Menye ekiriwa ndeke kiriwa nga badde bamulangirira nga mbaga olunaku olwaleero, naye nga maama ebituuseewo ate tebibadde birungi. Okumanya nti security olunaku olwaleero gibayiye ebadde enzibu nnyo, yatandikidde ku kisaawe Entebbe mpaka ku geeti y'emagere ey'omukulu His Excellency Bobi Wine, era nga batugamba nti asikali akuuma ewa His Excellency Bobi Wine alunyumya nga lutabaalo baba, kubanga mbu bamunyizeemuko ku nsigo n'alaaja naawo. So mu mbeera y'emu His Excellency Bobi Wine avuddeyo neyeetondera abawagizi be nti bunaamusonyiwa olw'okubanga nti nno kwegamba temumusanyukidde nga bwe tubadde tusuubira okubanga ate tusanyuka, wabula nti abadde yakalandinga bwe bati nga kumbe ejje eriri mu leeya nga lyasazeeko dda owagirira bw'ati era yabadde akyali awo, yagenza okwekanga jekerumye abamukwata omukono nene omukono omulala n'amukwata ku mugongo omulala esaidi n'amuyingiza neyebuuza abaye kiki nkoze gwaki. So mu mbeera y'emu His Excellency ate nga omanyi wali omukujjukujju eyabagamba ye abeera mu mu doba style doba style. So ate tebamwekangidde emagere ng'ate akatambulawo nga yeebuuza nti ate magere entuusewo ntya, buli omu nga kyeyeebuuza, wabula agenza okwekanga ng'ate bana geeti yonna ng'ejjudde abakuumaddembe n'agamani abange. Kakati ewange waafuuka ddwaniro, awange waafuuka balakisi, kiki ennyo lwaki temunviira mu maka gange? Kwegamba ebintu eri abawagizi tebibasanyusiza wadde n'akamu, wankubadde nti no kyolina omanya abawagizi babadde sayidi zombi, amakubo gonna, Kyengera, bypass, Ntebe road wano Namasuba ng'oyisa Ekibuye, wonna nga amakubo gonna abawagizi boda emmotoka, ab'ebigere, naye mwana anyway mubeere bulungi. Mbagala nnyo, tujja n'amalala ate oba oli awo tube nga tugabatuusaako musubscribinge, mulikinge ate musharinge. Ensonga zino sokuba ate nga zitambulira ddala maridadi sana. Omusunsuzi tovaako.